Nkwaniriza akonyo mulunji atulaba, heye kumide ku Flex Media Official, weba nyo kutulaba. Weba nye mirimu gyosobola okubanga atokwa saganya akolo nako olwaleero. Amanya nze Sula Flexible, wali ku Flex Media Official, abalwadde mbasasiddeko nnyo, n'abafunye ebizibu eby'enjawulo, nsaba Mukama Katonda ate mukwano gwange abirenga basuusa. Nsonga nyingi nnyo ezitambudde olunaku olwaleero, naye tugenda kwogera ku nsonga ya Zula ne Hajji Ali Mwizerwa. Hajji oyo gwasobola okubanga ate batwala mu kkomera nga balumulumiriza oba amawulire gaavuddeyo nti yekaka like bakuyita kukabasanya yakabasanyiza omwana w'emyaka 14. Emboozi abantu bangi bazikozeeko baze buli omu ayogera kyalowooza ne kyalaba, naye story eno okupiikinga najirabye ku YouTube channel y'omukyala Ruth Kalibala Bwanika, ng'omukyala ayogera ng'alaga nti bawe abaddenga akabasanya omwana muto myaka 14 mirundi kumpi esatu. Byonna byonna kyemmanya abasinga obungi mwabirabye. Naye ensonga endese wano olunaku olwaleero era Steve kwe kwogera ku nsonga eyo n'okumanya omusajja kikyagenda obaoliawo okuzzaako mu kaseera kano, kubanga emisango bwe gityo tuba tugitwala oba giba gitwalibwa nti nojja naggomola. Naye wayiseewo akaseera kamu wayiseewo olunaku lumu omwana wa muzaala yamulumiriza nti taata abaddenga yeetaba mu bikolwa eby'ekikaba ne sista we. Omwana oyo ate yavuddeyo nasooka banga ate asaabulula ebigambo byayogedde ng'agamba nti maama yamukaka era yamukwata akatambi ako era n'ebigambo byayogedde ye yabimugamba alumirize kitaawa muzaala nti yeebaka ku mwana guyajja naye mu bufumbo wabangi gwe bayita omwana mujjana nnyina. Story n'eri etya era waaki buli muntu asobodde okubanga ati agipiiking okusiza ye engeri gy'agirabamu. Ekisookera ddala nabadde ntunula olunaku lw'eggulo Stella ku mawulire nga ngezaako nnyo okulaba nga ngoberera emboozi eyo. Ebintu bino bibiri bye tugenda okufuna mu story ye. Ekisooka egenda kuwabya abamawulire. Okay, egenda kukozesa abamawulire ensobi. Ekyokubiri egenda kuleetawo empalana. Egenda kuleetawo ki? Empalana mu bantu. Okusookera ddala abantu bonna bonna babadde ku saidi ya mukyala nga bagamba nti omusajja ebisajja biseduvu tebyo. Abamu banalabyeko ebiteeso byabwe nga bagamba nti omusajja oyo asaana kusalwako maka, abandi bagamba omusajja oyo asaana kalabba, abandi bagamba omusajja oyo asibwe mayisa asavingenga example ku basajja abalala baseduvu tabakabasanya abaana. Naye amazima matufu gali nti bino byonna tusobola okubyogera leero. Naye emboozi entuufu ebintu bino birabika tebiri sibirambulukufu. Ebintu bino birabika biri kulika abiri emabega. Era ng'omuntu alabika abiri emabega y'omukyala oyo eyasibisizza omwami, mukyala gwe bayita Zula. Kye nategeddeko nti Hajji ono ayina abakyala basatu. Yes, bibaawo emikono eyo ebikolo biri bibaddengayo. Omwami nga ayina abakyala basatu naate n'abaleka mu nnyumba n'akabasanya omukozi oba neegadanga n'omukozi. Emikono eyo lwaki njogeddeyo nti naffe tusibuka mukono eyo? Kati ebintu ebisinga twabiwuliranga era nga tulowooza nti wa mukono yokka yeesingamu ebikolobero. Naye saagala nze kubeera wano kudenya nnyo Hajji nga sose kuwulira ye Hajji agamba ki, kubanga bino byonna tubyogera tuli ku saidi emu ya mukazi ya Zula. Nze n'ekintu kye nzikirizaamu era kye ndowooza nti kiyinza okuba nga kituufu nti ebintu bino bisobola okuba nga bipange. Okay, ebintu bino bisobola okubeera nga bipange mu mpanga eya ddala nga omugende ekigendwa ky'oyo abipanga ng'ayagala kwezza ebimu ku bintu bya Hajji Mwizerwa, Hajji Ali. Hajji ono kigambibwa nti poloti yakwana omukyalo ono, kyala yali obufumbo gyeyaliko nga bufunyemuko obuzibu n'afuna Hajji ono mu ngeri ey'amankwetu. Kigambibwa nti n'amahale oba like n'emmotoka gye yasaba ku lunaku
oba olwa mahali ntu amahali yasaba motoka bamu basaba ebintu ebyenjawulo basaba Qur'ani basaba sente basaba mataka na motoka mbu Hajjat yasaba motoka ya Prado nembu waite naku 3 kunya emotoka ngajitunze era Hajji naye yekanga bwekanzi ngabajiguze batuse mu lujja ndi tuze kugula motoka eno kubanga bifananyi yali amazo kubiba sendikira ku WhatsApp ekika kye motoka ne wefanana Hajji nasirikana gama kasanze najimugulide kiyasabye nga mahali kakati bino byonna bizenga bibaawo abakyala bali abahajja babiri bakimanyiko era bo bagamba nti omukazi ono abadde akifudde mudido okujja mu bbaabwe sente simanyi lwaki boyogerawe batyo naye abasajja abasiraamu bakitaffe abalina abakyala basukka mu omu abamu balina enkizo ku bakyala abo abamu okay balina enkizo ku bakyala abo abamu yensonga ki tujjasanga abakyala abamu nga balina obuganzi bunene okwira ku bakyala bannaabwe bino byokugamba biri bya ddala omusajja ayina ayina omukyala asukka mu omu abeera n'obuganzi obw'enjawulo ku bakyala abo ayina n'ensonga ze okitegera mukwano gwange ffe tukuliddeko mu families nga bakitaffe balina abakyala abasukka mu babiri abasukka ne mu basatu okitegeera naye era ogenda okutunulatunulamukko oba ng'otegeera bulungi osobola okumanya ogamba okay taata laavu eno wadde afuba okulaba nga agigabanyaamu naye waliwo olaba nga minzaani tekoze eki tebalansinze nekyo ne tukirekanga abaana kubanga you cannot judge naw olugendo olulunga omwana okula naw obekubyokwasaganya katosobola kutandika kunenya muzadde nti waaki maama gundi amwagala okusinga maama gundi kati ku Hajji ono w'abakyala abasatu should we say nti asinga kwagala zuula nti zuula ne waamuzoganya n'amutunza kalina yeegundi n'amutunza emmotoka n'amujjako ebyapa era stilo Hajji akulaga nti akyayaayaana okubeera ne zuula should we say nti Hajji ayagala nnyo zuula kubanga omukazi akutunza ploti esooka akutunza kalina eyookubiri akukyusisa ebyapa akukyusisa endagaano atunze emmotoka ng'olaba n'ebirala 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 n'osigala nga gw'okyalookeroga nti nze mmufiirako tulowoozeeko nti omukyalo ono zuula muganzi nnyo eri Hajji byonna tulina okubyogerako ekyokubiri kye nategeddeko nti zuula waliwo omusiguze okay waliwo omusiguze amulimu era yamukozesa bino byonna omusiguze ne zuula beegase bafundikire obulamu bwa Hajji bo beegazaanye waliwo omuyimbi yafa mwaka gwa 97 bamuyita Saalongo Hamani Basudde yayimba kakayimba bakayita mukyala mugerwa mukyala mugerwa yatta bbaawe bwe yamala okutta bbaawe ng'afunye omusiguze lumu baba baliko somewhere n'omusiguze oyo gwe yafuna n'amugamba nti oli musse eyandibadde atulemesa okweyagala oli musse eyandibadde atulemesa okweyagala kati twegazaanye ge makulu agali mu luyimbo olwo binza okuba tebyali bituufu naye kati w'okirileetinga ku kino ekya Hajji osobola okumanya nti abasajja abo abasudde baali balanzi bali boogera ebintu bali babayita batya bafowa teera nga boogera ebintu ebibali mu maaso kuba kati Basudde oba yafa emyaka 97 2017 2017 myaka nga 25 plus waba yafa emyaka nga 25 emabega naye n'olaba nga bye yayimbako mu 97 bye yapeninga today osobola okumanya nti abasajja abo baali bayimbi ate baali balanzi tulowooza nti omusiguzi ono ye yatabangudde Hajjat zuula obwongo nga katakyabitegeera gamba ffenna tubifiire oba Hajji afiira mu kkomera afiirwe afiire mu kkomera ffe kasenze kasanfunye omusajja omupya ebintu bisobola okubirowoozaako natunuulidde akatambi nga muwala wa Hajji ayogera ng'alumiriza kitaawe nze nga nze omuntu saasoose kipikamu mukka nalowooza nti wano waliwo okulya n'okkomba essowaani waliwo sitoole zitagatta bulungi waayise olunaku lumu ne ntunuulira era muwala oyo ng'agamba baatukwatwali bawala babiri ffena ffena baatuggyako obutambi muwala wa Hajjat oyo yennyini nnyini gwazaala mu oyo Hajji ali kati ekitalya kitegeeza baabagatta maama ne taata yuno oli abeera muwala we noono omuwala
muwala wa Hajji nga Zula siya muzala. Omwala uliyo muto. Abadage nukutuwa sini yafuni ingati ya today. Uliwe bizi webili mu family, you know. Ndozo labi bintu yivao mu family. Nti biyono na ate bintu binji. Omwala ya gamenti. Mama. Oba mami weyali ya tuliko odinga. Obo bujulizi. Yebo watu walangu obo bujulizi. Nti naba na obaba nubakulu umiriza. Agati ba tuliko odinga babidi. Iye ne muganda we. Zula gwazala omwala Zula gwazala mu Hajji ne omwala gamanti lwaki akange kibatambuza kibafudde ng'ensonga lwaki akooli koti bakola ki Hajji atitanda baka postinga aho ne wabaho ebibuzo bingi. Now should we say nti ebintu bino bipange era birina abiri emabega kisobola kirowooza ko like katife tugazi ya mbozi buli muntu asolo kwata we yandi kutoba na natuwe kirowoozo ki because nze sagala njo stories zingezo abamawulire kuchipika nnyo ninga muchipikira ku side m bibili nabagambye bizyo byatuka ku pastors ya Sibujingo nti abasinga obungi Bujingo yafuna ebizibu 2019 fenna twala nduka kutandika ku defendinga mami Teddy Bujingo nasigala awo nagala alinga tino omwamu woleza kubanga musajja. Tuyina obuzibu nti abasajja n'ofuna obuzibu teri muntu agenda kukola ki kulwanirira abakyala bangi beerwanirira waliwo you know girl empowerment initiatives n'ebirala bingi nnyo balwanirira eddembe ly'abakyala naye ffe abasajja bani abatulwaniridde because at the end of the day singa ebintu bino bivaayo nga Hajjat Zula yali agezaako kwezza bintu oba ku kulaba nga yejira ko ddala Hajji Ali asokuba nga yegazanya n'omwagalo wawe abakazi abadde bavuma Hajji nga bwali kidende seduvu tonebirala mugenda kutugamba ki abamawulire abadde bafunye side nga mugamba nti ebisajja ebikwata abaana abatabata netu kabisaana komera ninga bamawulire bibogera we batyo mugenda kutugamba kisenga koti oba singa emisango gino jina asalwa obasinga tunazule kitufu nti omukazi yabibadde mabega kubaka tinze kyemmanyi buke deyo mujiraba ebadde wakati kumpi emyaka kubaka tikuva mbiri musanvu biri like miaka nga 10 na mukaga over 16 years buke deyo nga bweri ne buke deyo ye TV yetu ina mu Uganda esobola okwesiba ku mbozi ne jikutamya ne kuba ne kuzizane mu kyalo tujukirako bulungi nya mabega kao baga ne bakole mbozi kuna masole. Na masole abira mama wakabaka. Oba omuchala azala omulangira Richard sema ko kilo. Bibaso ko tukolira emboze eyo. Era ne bagende eruwere eyo wanse wafe kasala. Ne banonyereza ku muwala, ne bayokera ibintu binyo ne babikomiyawo ne babeditinga ne babikolamu emboze za maulire. Saba sajja kabaka na abiraba. Sabu saji yavayo na kule mboze muna gana nti abo bonna babyogedde si bituufu era mubabole abantu batandika okwokya amawulire ga Bukedde batandika you know so Bukedde nga yesibye ku kintu esobola okukuba n'ekumala mu supu kati kyewalabye nti emboozi baagikoze olunaku olweggulu ne leero bagenda gikolamu version endala kubanga bo banoonya ensonga entuufu eri luddawa naye nze kinnuma nti abasajja tebaina defense mu public because Hajji mukasera kano twandi bali tugamanti tulindeko kuchipika ko olabo mwana yamuwaddeko obujulizi amazene yekyusa naga nti banna enze nedda mama yangamba mbyogere we naba sibyogedde tagenda kunsasulya school fees ebyo era omwana oyo in fact mukadde kano yandibadde nga wali ali safe kubanga bana abakazi omukazi asobola okukola omwana w'omusajja ekintu kubaka ti abaala biradala nga oyo omwana yadidde diru ye n'agiyiwamu omwennyango kitegedde mukwano gwange so nze ndowooza nti nno mu kaseera kano nga bwe tuli abamawulire tulindeko okupika estoli eno okusinza ze nga we nkugambye nti stoli eno erimu ebitagatta bingi erimu abeenoonyeza ebyabwe abaagala okusibya Hajji batwala ebyobugagga bya Hajji because omukazi agamba nti poloti yali ye Hajji muzimbira kalina okitegeera era abaana abeera kibagamba buli kaseera nti wano si wammwe ate si wa kitammwe wange nyumba yange olwokuba nyumba bagizimba mu poloti kati Hajjat ayagala Hajjat Zula ayagala Hajji ono agende mu komera
ye n'omusiguze we bajje beegazanyize wano abaana abagobewo nga teri n'omu amukuba ku mukono. Mwakategedde kaako? Eyo naye emboozi eri awo. Abasaidi y'omusajja nabo tebatudde. Baga nti omukazi ono azza changa changa abasajja ab'enjawulo abamu ng'ababba abamu ng'abakola bwati kubana tuseta imirenda ba interview ya Kalibala ng'omusajja agamba ng'omukazi agamba nti omusajja asooka twayawukana owokubiri twayawukana bubi nnyo owokusatu twayawukana maama n'owookuna kale n'owookusatu gwe tulabako nti oba gwaliko ekikyamu n'oyawukana n'asooka bubi nnyo owookubiri n'oyawukana naye bubi nnyo n'owookusatu bubi nnyo. Kitegeeza nti abasajja gwe bwoyina oba bwofuna oba bwozaalamu abaana obakosanga manduso kufuna biwefunira kunyaga byosobola okunyaga mukaddaako n'obasuula. So abantu abali mu misango gino era n'abawoleriza bandibadde bakuba ekifaananyi ekigazi ne balema kukwatibwa nsobi na kusekererwa. Kubanze maaso eyo gye nkirengerera nengera ng'omukazi ono nga nengera nga Hajji avudde mu kkomera ng'omukazi aliyingidde ekyo kyo nkiraba mu maaso awo. Kuba kati zimwana story wetulaga wagenda kubeera wazibu nnyo. Ani mukyamu ani atali mukyamu. Because Hajji ze muntu nabwe ndaba Hajji ndaba ngali innocent. Kubanga n'omwana yatuse n'agamba nze tata tankwatangako. Tata takolanga ki tankwatangako. Muwala wa Hajji n'annyonnyola n'agamba nti ffe wetuba ennyumba yaffe tusula mu ddeeka. Like ngera amaka. Yuna amaka manene abaali babaddeko mu family ngerimu abantu abasukka mu kkumi. Abamu babeera basula mu garaji, abamu basula mu bisenge eby'enjawulo ne bateekayo buddeekazi abaana abato mwe basula. Omuwala yannyonnyodde n'agamba nti omwana ayogerwako emyaka 14 Hajji gwe yakabasanya asula kaddeeka waggulu. Kaddeeka konna omuntu yali asuzeeko mu buddeeka oba okalinnya kakaaba. Kakati Hajji yeebakanga atya ku muwala oyo w'emyaka 14 kaddeeka bano banne wansi abali abali ku first floor oba abali mu kafule esooka. Nga muka space akasooka ne batawulira mikolo gigenda maaso waggulu. Kuba ye Hajji agamba nti omuwala yamukabasanya emirundi esatu naye ng'amwebakirako mu kaddeeka. Byonna obigattagatta nga olaba tebigatta bulungi. Kaddeeka nga mulimu ne bato banne mwe beebakamu. Ye Hajji n'ava mu kisenge kye n'awala mpa kaddeeka n'akozesa omuwala n'addayo. Nga bano tebawulira. Buddeeka oba mu bumanyi bulungi bano eddeeka ziba zikaaba. Ebitanda byonna ebigatte ate kyenzikirizaamu nti balaka bibadde ne space ssatu ne bwe ziba bbiri n'ogatta space esooka n'ogatta eyookubiri toyina ky'osobola kukola waggulu ng'owa wansi tawulira. Kubanga omusingi guva wansi enkondo zisimba ziva wansi. So ebyo byonna tulina okubitunulamu tumanyire ddala Hajjat zuula afaaki. Hajji Ali Mwizera kiki kye yamukola ekyo? Kiki kye yamukola? Ekimutuusizza okulaba nga Hajji amwetamiddwa ayagala obulamu bwe abafundikire mu kkomera. Tulabye ebintu bingi tulabye abaludde mu Uganda wano Allah abadde akyatusasidde nti obulamu tubuyina. Tulabye ebintu bingi ebizze byapeninga twalaba wano mwaka gwali gwa kumeka omukyala amanyiddwa nga Lydia Dralu yakuba bbaawo akatayimbwa Jeno Kazinyi n'afa. Okitegeera ne okutuusa n'olunaku olwali tetwamanya nsonga ki tetwamanya kiki ekyatikka oba ekyaleetera Lydia Dralu okunyiiga okufuna obusungu obwettumbizi we butyo n'akuba bbaawe Jeno Kazinyi akatayimbwa n'afa. Eyo situli tetwagimanya. Okitegeera tetwagimanya ne senga twafuneko chansi ne tumanya bano baddemu n'obutakkaanya babadde bayomba. Waliwo story ya kati bagenzi Dr. Agre Kiyingi ne mukyala we Robina Kiyingi byali omubiri musanvu nga balumiriza Dr. Agre Kiyingi omugenzi nti yatta mukazi we yamukuba amasasi mukazi we Robina Kiyingi n'afa. Era Hajji bamuyiganyo government yamuyiganyo nnyo kukakana nga awanganguse yakamala okufa mwaka guwedde yafiira mu Bungereza oba yali mu Amerika eyo. Okitegeera naye ffenna tetwamanyaako saidi ya Dr. Agre Kiyingi ddala kyali kituufu ye yatta mukazi we Robina Kiyingi naye ensi yonna yagenda ku saidi ya Robina Kiyingi. Hajji ne tumutwala ng'omutemu era nga takkirizibwa nakudda mu Uganda.
okitegeera nga takkirizibwa nakudda mu Uganda. Tulabye ebintu bingi. Tulabye ebintu bingi abantu nga babakozesa, abantu babakulusanya abasajja, babatokyalinga, babavuma, babatulugunya, naye tewali asobola kuvaayo kwogerera musajja. Fena tuli kusaidia Zula. So, I think, nga chetunawa kuchipika mumuka, nadalaba maulide, nga tetunawa kufuna saidi, ono yako zebu watu, ono yako zebu hati, ebintu nisoketu bikuwa tempola mpola kanabuwala, autujoku tegele chitufu. Nebuli ula bangaba mauli henga, buli omwasi agusalira gundi, nuna agusalira gundi. Aote tujia kutegele chitufu. Tisoketu linde kuhaji mwizera, ave mukomera, obana yetu bamuweyo chansi, abeko kyayogera anyonyole singa Hajji byana ayogera bikwatagana n'abaana abano bibayogedde oba bikwatagana ne Hajjat byayogera mu interview ya Kalibala aho tujja kumanya tikati wano waliwo omusango. Otherwise nze nganza tunulira ensonga nga sekubidde wano waliwo omu okwagala okukomekeza obulamu bwa munne olw'ebyobugagga kali yeze sula flexible sagala kusuka wano just bibaddenga birowoozo n'okubaako byenjogera ku mboozi ne zigenda maaso. Because ndabye bannamawulire bannange n'abalala buli omu asa afunye side kati. Abasinga muli ku side ya Zulu omukazi. Mufuba okulaba nga mu defending ekitonde ekikazi naye totunudde ku ya musajja nga tonnasala gwa kawala. So kubulize ogwa kalenzi ye Hajji Mwizera ali wayogeddeko naye. Okitegeera embeera gy'ayitamu ali okay. Dala kino kituufu yakabasanya muwala we. Kitegeera. So we bityo. Yenza sula flexible nkwagaliza obulamu bulungi. Bukimu kyokwatako kitambule bulungi nnyo mukwano gwange. Anteeka mu ssente yesheka ashirafu. 0701 7613 11. Oyo seeka mukugu nnyo ye ashirafu yesheka ashirafu dembe. Ajjanjaba ng'asoma dduwa nakugobako ebizibu ebyokola ebitambo n'emizimu obulamu ne butereera. Akasente aluka funa toka tekanywera mu nsawo kubira sheka ashirafu. Gwe bujogendo yino olutu yino ekisirani ekikwa kubira sheka ashirafu. Mukwano gwange bukyokwatako tekitambula. Family zado bonkana business zagwawo kubira sheka ashirafu. Oyala kugenda ko bwero nonyo mukiso mwagalo yagenda kubira sheka ashirafu. Oyala kuganga business byonna bikwasa sheka ashirafu ku 0701 7613 11. Kimu ekikudanya obulambo kijja kuteerera kale yenza sula flexible bera bulungi weraba.